Sizo omwogezi olunaku tulina mukulu waffe taata waffe yasika tasobodde kubeerawo naye ate nange nakatayinza ate kumpa buyinza kwogera ate nange naabugaba nze mbadde mbaniriza nga abagenyi bange waliwo omuntu omutuufu obudde bugenza abantu enjala balumye dda nga musaba ayite mu bwangu ababuuzeeko ababuulire n'obubaka bwe yawo bagambye ono mwebale nnyo kujja mwebale ddala mukama bwalina omukisa. Abooluganda Mukama yebazibwe. Tulina essanyu lya nsusso okubalabako nga muteekwa mu lugya lwaffe okutusanyukirako nga tukyazizza omuko okuva e UK. Amannya nze Ssenyange Moses nga ndi muto wa Mamyakolo. Our in-laws from UK, you are most welcome here. On behalf of the entire family of Abakko Gwa, we are welcoming you here as our new sons in the family. So your presence here is most welcome. Say stay well. Basebo ne banyabo jajja olujja tasobodde kubeera wano. Era kwe kusindika nze mbeeko obugambo butonotono bwe mba njogerako ku mukolo guno nga jjajja. Abatumidde nnyo aliko safaari mu wesitaani eyo tasobodde kubeerawo naffe wano naye nga abatumidde nnyo era n'abaagaliza olunaku olulungi ennyo n'akaseera konna konna ketugenda okumala wano kababeere ka mirembe. Abantu abatumidde n'abasaba okubeera abakakkamu tewali kijja batuukako kyonna kyonna obukuumi we buli paka nkya ku makya. Mukama abeere nammwe. Bannange tomala ganywa mwenge n'okutakasanywa kugamba akanaagira akatakole kuweewaawo banetukiriziganye temunono kompawundi ya mubapolo nywako ekinakuweesa amagezi oleme kwefukirafukira kugamba obeere nga akoze eki ng'ogekulwa erigenda okukoma kale Katonda bwenya omukisa ate bwogenda kulayirya emmere era tugenda bisabira omulundi gumu gwewaawo emusi. Kale Katonda waffe omulungi ow'ekisa twagala okuwaayo ebyokunywa ebyo ebikaawa byenengedde kale n'ebyo ebiwoomerera byonna bitukuze era n'abagenda okulya buli omu omuwe agere ekikya n'amalawo mu Yesu Kristo Mukama waffe. Bana ebyokunywa bitukuziddwa naye tomala ganywa weewaawo kafimba obiyimba nga tumaliriza. Tukulembere musumba waffe tukwetaaga bulijjo tugandamize mudongi olyo eryo muddo omuto. Thank you so much for leading us.